Kane. Ebyobufuzi naddala munda mu kibiina ki National Unity Platform byefuza okuziika kwa Pascal Ssekasamba, muganda w'omugenzi Mathias Nsubuga, eyaliko omubaka wa Bukoto South mu Paalamenti ko ne Ssaabawandiisi wa DP. Okuzika kuno kwetabiddwako ebikonge mu kibiina ki NUP okubadde Robert Kyagulanyi Ssentamu, ng'abadde awerekeddwako amyuka omwogezi w'ekibiina Wasswa Mufumbiro. Omubaka wa Nyendo Mukungwe Mathias Mpuuga, eyagobwa ku kifo ky'amyuka Pulezidenti wa NUP mu Buganda, naye yeetabye mu kuziika kuno, yadde ng'ono tayogedde. Munywanyi we Dr. Abed Wanika, nga ye mubaka wa Kimanya Kabonera, ayambalidde Kyagulanyi obutagamba ku bavubuka abeegumbulidde okuvvoola Katikkiro wa Buganda. Basaba nga tukola politics ono, bwe tugamba struggle, mulekeraawo okutuvuma n'okuvuma abakulembeze baffe. Mulekeraawo okuvuma kwe bayita Katikkiro. Njagala ontunuulire, mukulu Kyagulanyi. I have never done that. Abaana batuvuma baana bo. Abaana batuvuma Kyagulanyi baana bo. Ayagala yenna okunzigya wano osobola okikola. Ekyokubiri mukulu Kyagulanyi. Lekera okutta abakulembeze bo. Ono Mathias Mpuuga mukulembeze. Nenawe gonja mukulembeze. Kyagulanyi bw'atuuse okwogera, atandikidde ku kwanukula Bwanika, gw'ategeezezza nti tamusinga kwagala Mpuuga era n'amujjukiza nti alina kinene kye yakola okumuyamba okugenda mu Paalamenti. Tono si mulabewo, Wasswa Abedi si mulabewo, Abedi Wasswa si mulabewo. Omulabe waffe ali omu bamuyita Yoweri Kaguta Museveni. Ekizibu kya Uganda kiri kimu, Yoweri Kaguta Museveni. Njagala okubategeeza baganda bange. Sifunanga mukisa kulaba mukulu wange Mathias Mpuuga ne munange nsaba okutegeeza amaaso g'abantu nti sikuyinaako buzibu bampala naye. Nedda. Kyagulanyi asabye bannankyukakyuka okumusabiranga buli kadde olwa bannabyabufuzi ab'enjawulo abamulwanyisa. Kwagulu nga mbasaba bannange munsabire bino mbyogera naye simanyi bbanga lye ngenda kumala nga ndi mulamu. Kubanga bwe mbagambye bwe mba nwanyisa omulabe, nwanyisa mukono gumu, si nwanyisa ebiri, kuba nnina okuguguna omulala, nnina okulekayo baganda bange banteme entiiga. Wakati mu kavuvungano kano, bamulekwa basituse ku mulambo gwa kitaabwe mu busungu obw'ekitalo ne bayingira mu nnyumba. Nga bino byonna tebinnabaawo, wasoose kubaawo kitambiro kya mmisa, bwana mukulu w'ekyanukuzi Father Henry Kasule wayambalidde bannabyabufuzi abeegumbulidde omuze gw'okugulibwa obusente obutaliimu. Bannaani bannabyabufuzi mbasaba, bannaani muswaleko, muswaleko, busente bwenkanawo obubakuwa. Katikkiro Charles Peter Mayiga akiikiriddwa minisita mu Bwakabaka bwa Buganda Noah Kiyimba. Omugenzi abadde musajja wa Kabaka atamujjuzibwamu era yakola omulimu gw'omumyuka w'omwami wa Kabaka atwala ebbendobendo lya East London n'okwagala okutagambika. Mu mbeera eno kamisona wa Paalamenti era nga ye mubaka wa Nyendo Mukungwe Mathias Mpuuga taweereddwa mukisa okwogerako eri abakungubazi. Gertrude Mutyaba, NTV Kusawemu.